media platform nga esinzira ku kitundu kino n'esobola okuba nti ebaweerezeeyo weereza obubaka bwayo ng'esaasira Haji Kasajja ne famire bannamawulire babuloga n'ekigambo kuloga bannange kyo kitegeeza kuloga okay nze buloga manyi ziri ezaffe ez'okusaita babuloga mwenna social media olw'okufiirwa Isma ekyamazima banakuwalidde wamu nammwe era ne babagamba nti beekwase Allah kubanga yatusindika okujja ku duniya kuno tulina okubeera ekiseera ekitono ate tumalirize emirimu gyatuteeseteeseemu tuddeyo tusinkane entonda mu kitundu kino beyasoma nabo beyawangaala nabo ate tuleke tumalirize ekitundu ekyokuba tusaba twongere okuteekateeka mutubeeyo wabeere wagazi Isma tujja kuddamu kumulaba mu maaso gaffe tuteeketeeke ekkubo nga ggazi asi yiiyo ereese Isma bassebo ne bannyabo omwana ndaamu weeteeketeeke naawe kuba essaawa yonna asalawo So right now we're crazy. Ratio. Nsaba tugaziye ku ddiiro bassebo ne bannyabo ate omutuuze omulala ku kitundu kino Sharita Ibrah amajiddwa nga Badulaka naye ate tugende mu maaso n'ebirala
obubaka ekyamazima bugenda kuba butono nga tuli mu kifo kino ate tulabike nga tugenda kuziika taata kitalo nnyo kitalo ddala ala inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun yagala nnyo naye mmanyi kiki kyali soke tugende wali maaso soka tugenda kuwerekera omugenzi ono ye taata we tuli mu kugenda kuziika embeera bwetyo bweri nze weeyo ono naye nga ndowooza nti gavumenti eyongeremu okukuuma abantu baayo eyongere okukuuma abantu baayo ne bwewabaawo ensonga oyinza okusanga bo tebasobola kubyogerako kati abantu abasobola okutwala obudde ne boogera ensonga eyo eruma abantu ate ndowooza nti baali badde bebasinga okwogera okuwa ow'amawulire okuba waaki nga yakulaga kibadde kusinga so yensonga eyo tweyanziza nnyo kitalo nnyo ddala tulidde mwali naye abadde mukoloza tutamu misingako ki ekigero okumisingako ku omugenzi Uchuli yabadde musajja aterya ntama noba nga akumanyi ng'olina akajonjo mu maaso akakugamba nti olina akajonjo mu maaso kiri eriggo okipasivinga mu ngeri gyoyaga ogipasivinga naye nga akugambye mu bantu tulina batono abantu besinga okubeera nabo mu industry bankwe tasobola kugamba noba nga oli mu nsobi kati Uchuli yemu ku basajja badde agamba nti no oliwambwa wetereze kino kati ngaffe abantu abadde mu industry ekyo tubadde bantu batinya bakiina era otuba tutunuulidde ng'ogyeko babloga mu mawulire tebaliyo teri muntu ayogera mazima kati Uchuli abadde musajja ayogera mazima abadde aga nti oliwambwa nga kireriga okwetereza kati era tugenda mu misinga ekintu tekisangika mu Uganda. Isma tumanyi taddeko ebintu bya project ezenjawulo zadaddeko omukono mugenda zongerayo oba tugenda kikomawo okusuubirako olw'ekitiibwa kyebintu kyabadde alwanira Uganda I think abakikkiriza mbajja kyongerezaayo mu maaso kubanga nze ndi musajja wa sayidi endala nganze omuntu naye mu kufiirwa ojja n'obeerawo because ffenna tuli bannayuganda no matter what obwa NRM bwaddikiwaki as long as okkiriza mu Uganda black yellow red tekimatalinga ennyo gwe nteekateekayo eryeta gyogenda okugattako kuziika Isma Olaxess ekisooka oli mukulembeze mu midiya obaddemu ate era ng'omwenyumirizamu nga bugambye nga division ebunamwaya tatawe asangibwa mu byalo 15 ebitwala bunamwaya division era kinkatakatako okuteekawo ekintu ekiyitibwa okubagiza kulwa bunamwaya division tulina kyetujja okontributinga kuziika ate n'okumugumya kubanga taata nange yangumyako ng'ebiseera ebyo akalulu kantwala najja mumaka muno nansanga nagajjako kakana toddamu kukola bintu ebyo nenzikakkana kati kulwa taata nange namubeerawo because mulimu gwaffe abasigaddewo okumugumya omanyi omwana wo kintu kyekimu kyasingidde okubeera ekiruma kuba tasobola kutegeera kufa kujja nga kuzzewuwo awo osobola okutegeera nti ekundi agenze nawe saa yona oba ogenda ffena lyekkubo abamu se bayinza okuba nti bafunye credit bafunye kyebaagala balenda of the day katonda yasalawo ekintu katonda kyeyatonda ekyebbeeyi mu nsi omusayi gw'omuntu omusayi gw'omuntu tebaguzanyirako olero ojja kiyitako batayinza of the day nti abaana bo n'abazzukulu bo bajja kusasula omusayi gwa Isima era yonna gy'oli tojja kufuna mirembe nti emirembe tojja gifuna paka ng'otuuse maaso ga Katonda kubanga ffenna lyekkubo obugambo bwebusembayo mukama wange obugambo bwebusembayo obwange kubiriza nnyo bavubuka bannange mwena gye muli lwana entalo z'osobola entalo z'otasobola zireke kubanga kibi nnyo omuzadde okutuna mu ntaanaayo kibi nnyo omuzadde okukeera ku makya okwetikka ebizibu bye ng'omwana naye nkikubiriza abantu bonna gy'oli Uganda kati yafuuse black yellow red yakyuse ejjuddemu omusaayi yonna entambula gy'otambula tegeeza ku bantu abakumanyi nti ogera kutambula woti nowoti era tambula n'abantu abo abakusobola okuprotectinga eri taata wamaka muno taata mukama Katonda akugumye era nkusabira kyonna ky'oyitamu kyakaseera kijja kuggwa ffenna lyekkubo kusabira amakaago gabeeremu emirembe era nkusabira omusayi gwa Isima gwayiye gukyuse Uganda mu ngeri emu oba endala tweyanzege mu mbeera yonna tukyali wane mu Spark TV era nga njagala otegeeza buli muntu ali eyo nti wano we tuli mu makezi sana wali amaka Olaxess njagala okubeera nga njoddako n'omwaka baŋŋambye abadde nnyo mukwano gwa Isma Olaxess abamulaba bonna bonna ebirimu era nga ye agamba n'olunaku olw'eggulu bayawukanye bonna
mwebiti bibiri mwe tubadde tugira. Kati gy'obadde naye kumala bbanga ki? Mbadde naye okuva lwe yakomawo. Lwe yakomawo ng'avudde Sweden ne tuyingira ebintu ensonga z'obululu wezaggwa ne tusalawo ne tugamba nti babloga bagamba tusabiriza nnyo tuteekewo fallback position tuteekewo ekintu bantu batuwe buwi mirimu kuba omuntu asololemu okuwa emitwalo 2 naye ate n'akuwa omulimu gwa bukadde 4 ekintu kyonna nga kiri mu construction era bagiyita comba construction nga bye tukola up to now. Obaddeko naye olunaku lwejjo? Ya nabaddeko naye era nasembye okwogerezeganya naye essaawa nga emu kuba twabadde tulina akalimu ke tuli mu kukola quotation ke twabadde tubala side z'ebukese eyo kati nabadde ate ŋŋendayo genda okabala we bankubiridde. Last moments n'omugenzi zoba otugambako zaabadde zitya? Zaabadde nno mu ngeri bya bulijjo kuba kino twaba tetukisuubira ng'embeera yaffe eya bulijjo nti twasinkanye ne twogerezeganya muganda wange ebintu nga bitukuttekuttemu naye tusaze tutya okulaba nga tufuna emirimu nti kale bino tugenda kwongeramu amaanyi mu marketing wano ne wali naye wakyaliwo akalimu kano gendayo okakwate gendayo okole quotation tulabe nga tukafuna tukakole. Bagamba nnyo nti abantu bwe batatu okwogera ezimu ku statements zoyinza okuzza nga mazova kale yagamba ekigambo bwe kiti onayo moment onoba statement yonna gy'ojjukira mu Isma Olaxess ng'ekwata mu mbeera eyo. Nina statement nga 2-3 yaŋŋambako olunaku lumu nti ekiseera no kigenda tutuuka bagenda kunsiba ngende Ruzira mbeera eyo osigaze kampani nga gw'ogiddukanya nga ndabanga ebyokusaaga. Olulala yaŋŋamba bwaliwo ensonga ze yayogerako ebya airport ebyaliwo mu ggwanga buli muntu yabyogerako ne bamuthreatening oba wawulyako odi eyo nga bamugamba byesonyiwe bino nange muganda wange basobola okunzita naye kasaba naba nga banzitidde ku mazima. Kyekyo munaye. Kana okiriza nti Isma afiiridde ku mazima era awummula emirembe? Nzikiriza nti afiiridde ku mazima kubanga Isma abaddenga ku neutral grounds nga tali biased nga alina pate mwabadde ali buli muntu yenna agimanyi naye nga neweebanga abapate ye yennyini be balina ensobi gye bakoze ng'abagambako weebeera nga pate ndala ng'abagambako omuntu ow'amazima ng'oyo gogenda mu lw'okuba ye wa pate gundi nti eyo tagyogerako ate abo babadde asinga n'okugambako nga balina bye bakoze ebikyamu. Kati gwe nga bwogenda kusinga musubwako ki? Ekisooka Isma ngenda otandika okukolagana naye nga namwegomba ddanga buloga nga mwagala ne tutandika okukolagana ne tufuuka baluganda byayogera byokka nga binyumira. Ekisooka yasooka nanjigiriza okukeera nali sikeera nnyo naye akola live ssaawa nga 12 nga njibeerako buli lunaku ekyo nga kibeeraawo. Lwaki njibeerako nga munyumirwa? Ekyokubiri tubadde tukola emirimu gyaffe nga tuzimba kampani ebadde startup company aleeta bakilayanti mbaleeta mulimu abantu ababadde abajja nga bajja ku lulwe abayinza obutadda ng'ekyo kigenda ku affectinga kampani nange ng'omuntu naye byonna tewali kyakola. Ebigambo byebyo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa mwami Mako Isma Olaxess manager nga bitalo bana Isma Olaxess amagule gano gajja gati obaddeko naye olunaku olweggulo. Isma nayogera naye ndowooza bagenda mukaaga agenda mu kyalo okulaba jjajja wange yalibadde ne mugamba ngendako mu kyalo so nabadde ndi eyo ssaawa nga 3:40 waliwo omu ku mikwano gyange bwe tube mu ndongo nankubira essimu naŋŋamba kituufu talenti yo bagikubye amasasi ne mubuuza biki kuba yasoose kumbuuza are you safe ne mugamba oyogera biki nambuuza talenti yo bagikubye amasasi ne mugamba biki byotegeeza naŋŋamba baŋŋambye Isma bamusse ne mugamba I'm not so sure naye kankube essimu ne nkuba essimu ya Waswa nga takwata yabadde driver we then ne nkubira kayi ne mugamba ne nkubira kayi nakwatanga Mako sibikakasa emmotoka ennemye okukola ki okuvuga then I called Kakalamu ne mugamba Kakalamu byenda babituufu nange Isma bamukubye so ne mpulira nga ntawuse then ne nsindikira other manager because Isma tubadde tumalinga abantu basatu kuliko nze kuliko Apetaison kuliko ne Shabira nga bali Dubai gye basinzira because Isma bamugoba ku internet yatuuka ng'avudde ku internet nga takyaliko nga talina national ID alina passport nga you cannot have a SIM card line here nga toina national ID kati nze naliwo nga nze ate okusalira line musimu manya gange Facebook
babagobako mu byobufuzi ne babajjako bonna ne bafulukiga kati nga tali ku intaneti ng'obulamu bukaluba nantuukira era ne muggulirawo Facebook nasooka twasooka zigulawo mannya gange nga mwakolera ne bazikuba kadde n'eŋŋamba ab'e Dubai ne tukozesa ennamba yalina ya Dubai openinga nakubira oyo Happy Tyson ne tumuggulirawo Facebook account ne tumuggulirawo YouTube TikTok so ne tuba nga tumumanaginga abantu basatu era ebintu ebadde bisinga bambadde balooza yajja n'akola post naye nga Isma olumu abadde atuwa content ne tupostinga nga nze wano ku ground we managinga nga yajja n'akulana nga makko kino ne mga omwawo oyiseewo tugenze nnyo ate sikolamu apology abantu bajja tunyiigira so bwe tube twadde tumukwasaganya naye nga it's really very bad sad I feel bad because nakabye n'amaziga ne ganzigwa mukati nga neebuuza lwaki omuntu ayinza okutta ikyuli because ikyuli abamu badde bamulaba nga alinga ali serious naye nga ebintu byayogera olumu taba serious nga ne bw'aba tugeza alina kyakunyiizizza n'omugamba Isma tugenda ava obinga omulala yeetonda ne twabeeranga naye ku TV ng'osi mujja kati nga omulaba ali ize nga omwana ne waba yazejja mu mawulire aga mako kamuwe interview azimbe kaliya tomanya naffe abantu baatwa tetwabeerawo kati nga weebuuza ikyuli atalina gwakuma nti oba just ali hard nti awala n'omuntu lwaki oli ayinza okuba nga amukuba amasasi ebintu ebyo nasuze neza lwaki ikyuli bayinza okuba nga bamukuba amasasi olinako any last moment yoyinza okujjukira gyo referring akanoga kale ikyuli yayogerako bwati nga ekujjidde kati oba ekujjidde oba weyafudde lwe twasembayo okwogera yali ayombye ne kakalaamu nga buli ku TikTok ne mukula ne mugaa kakalaamu tumwetaaga temuyinza kuvaawo bwe muto nanga ngenda kwogera naye nanga simuyinaako buzibu naye just yaleese gundi n'akolaki n'ampisaamu eggaali ate n'atampa right to defend myself ne mugaa no kakalaamu muntu waffe tukyalina okukola kiva e Bulaaya tolina kolaki kubeera nga oyomba naye so what your projects zibadde zitannako omugenzi wa okay ikyuli wafiiridde mpitirivu kuba olaba tubadde tusiga langi ya kombaka abadde agala okukolayo n'ennyimba endala nga 3 because abadde agala nnyo music ng'agamba luli lwe nabawa lwakyamula ngenda kukolayo n'ennyimba endala nga 3 nga twagala funayo lwayita tuwandike ennyimba nga 3 tukangemu ekitegeera so kati ebintu bingi bye tumufiiriddwa abadde akyalina n'ekirooto ky'okuzaala kuba era mbadde mulanga postinga n'agamba kuliranga anaatera okuzaala omwana so kati ebyo binawo bwobirowoozaamu naye byonna bintu bya Katonda kulabanga tuzuula abatemu abasobodde okuteeka bunnaffe wansi bannayuganda nyongera okubagumya ababadde balaba ikyuli buli kaseera buli omu akwatiddwako okusinziira wabadde amwagala waliwo n'abatamwagala naye nga ate bamulaba kubanga era n'oyo atanjagala asooka kundaba ate aba yatandikirawo okutanjagala sangawo omuntu atakwagala naye nga akulaba so tuwebaza Katonda emyaka gyamuwadde n'obusobozi bwamusobozesezza okulaba nti abadde akola byakola okulabwa abantu si kirungi si kyangu okuzimba kaliya y'abantu okujja ne bakeera kufa kyane bakulaba si kyangu babadde yakosa mbadde nsaba omusonyi fe abalokole tugamba nti rest in peace ffe tukwayo okututanga embuzi essaawa eno we tuli maziga tulina obulumi kati essaawa eno abaliwo abatutirimbulanga embuzi bo basubira ffe tugenda kubeerawo naawe owuwo olwaleero so wange enkya naawe bagenda kulingiza ewuwo bangi nnyo abadde tebamanyi Isma waava wano we tuli we tuyimiridde ge maka ga kitaawe essaawa eno tuliwa era gwe ensi ogikunguddemu ki nkooye okuwulira nti abasiraamu twalyaki Isma essaawa eno muzira tukoye bannange essaawa eno buli mwomu waali yebuza Isma nsonga ki gye bayinza otuwa nti n'ensonga eyasiza Isma nsonga ki baveeyo bagitugambe oba bandibadde baagala omuta bandimuwadde obutu obumutwala mu mpolampola so tuwa entiisa tukoye entiisa zaabwe ffe tetuli bisolo Isma nga nze nga maama omuzadde abadde anzimba bingi olwaleero bw'abadde ayogera ku baana akyogera ng'omuzadde newankubadde ayinza okuba talese mwana musi naye abadde muzadde kaakati abavaayo gye tuli ffenna bannange tuveeyo twerwanirire baleme kutuyisanga bisolo zenga wange meja nareiso vaayo gyoli yonna olumirirwa abasiraamu tukoye okubanga abasiraamu tebatulumirirwa lwaki babeeranga batutta bwe batyo yabadde ayina kaki yabadde nakyambe yabadde n'emmundu kiki kye bamusizza tukoye okubanga Isma bamutise bwe batyo olwaleero baganda bange tuyimiridde wano tuli mu zikamera naye olwaleero Isma baba bamuse bamusanze n'emmundu Isma yabadde talina mmundu
Isma yabadde muntu nga nze ngakwata kubo kudda uwe. Lwaki tebafunye akabenje ne bamutomera n'agweri n'afa. Naye ere mundu amasasi amekame koga kuba omuntu. Muli batiitizi muki? Bannange mutubeerere mu bannange mutulumirirweko. Olwaleero Isma yandibadde aziika kitaawe. Kitaawe olwaleero yaziika Isma ng'oli muzadde. Abaana b'amagye bo be bali. Obujulizi lwaki Evo bwaffe bubula? Baveeyo babwogere. Baveeyo babyogere. Bingi nnyo bye batukoze. Naye tetugenda kusobola kubigumiikiriza. Tukooye obulumi. Tukooye okukaaba, tukooye okulukusa amaziga. Isma abadde akyalina ebyokukola mu bulamu bw'abakadde be, mu bulamu bw'abaganda be, mu bulamu bwaffe abantu. Ffe abantu olwaleero luno nze mbadde ntuula ku TV nemanya nti puroguramu ya Isma etuuse. Nentuula ntandika owuliriza. Wa wamenya, wa we bamugolola nti wano wakyamye. Naye ng'ate Isma abadde mwana mwetowaze, ng'ategeera nti wano nakoze ensobi, nga yeenenya. Senga Nalweyise eriyo abaana abazaalibwa mu baami ab'amagye ne babattira bakitaabwe. Essaawa eno Isma abadde agamba agenda balwanirira. Pensioni ow'abaana abo aliriddawa. Mumubawe abaana abo bamufune ng'abaana. Abazadde baabwe baafa balwanirira ensi yaabwe naye mubalekeredde tuliriddawa. Bannange twebeerere mu bintu ebimu. Ate Abannayuganda twebeereremu, kino kituwadde ekyokuyiga. Ngaffe abaana abakulidde wano mu kitundu kuba nze ndi mwana nzaalwa ya wano mu kitundu. Naye tukulidde mu kitundu. Twebeereremu. Baganda bange olwaleero wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Buli omu waali mu mutima gwe sabira Isma. Buli omu waali mu kaseera ke essaawa Isma kyasinga okwetaaga kumusabira. Talina kirala asinga kwetaaga duwaayo akaseera konna. Naye Isma tabatagwanidde kufa mu kaseera kano. Isma n'olwanga yazizza omusango akaseera kano si abadde agwanidde okufa, omusango ne tekumugwanidde. Kitalo ebigambo nina bingi naye buli muntu guma. Naye twongere kufuna buvumu, tujikize ebyo byonna ebyetaagisa tusigale nga tuli bavumu, tuleke kutya, twogere amazima ensi egamanyi. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Tweyanzege basaba ne banyabo abakungubazi ffenna tugende mu mbeera ya Ssekiriba Kyattaka. Ssekiriba Kyattaka tetwategedde nti olwaleero Isma tujja kuba tumuteekerateekera buteekisiteesi. Yabadde alina ebyokukola nga bingi n'emirimu gyabadde gyegiri. Naye nsaba nga tugenda mu maaso mu nteekateeka eno, amakanda n'omulamwa tukuteeke ku bulamu bwa Isma. Ebira tujja kubyogera edda nga tukomyewo ku mikutu gye tuteeseza ate ne mu bitundu bye tuweerezaamu eggwanga mu bisaawe ebyenjawulo. Ndowooza ntegeerekese bulungi. Akadde kano taata ayitiddwa okubaako akafubo keyegumba ne sipiika wa paalamenti ya Uganda. Naye ge bambuulidde oba ge bankuutidde biri tusooke tubireke tumale okuwerekera mukadde wange. Ekiseera kino ono Musiraamu mwana nzaalwa ya wano ombaka onalebo jangu guno gwe gwakulonza kubeera n'abalonzi bo ate kukumaakuma abo abalina enyiike. Onalebo agenda kuyimirira wali kati nsaba ffenna twegatte wamu bambi tuwagire famire eno nga tuyita mu kuwaayo twaleke tusobola okuwumbawumba olunaku lwaleero tulumaleko. Aji Kasajja kuba ekyamazima naye teyategedde kusobola kweteekateeka. Twegatte ku famire tuleete ku lubugo tuluteeke bonna akani wano mu kibbo wewaawo nga si kibbo then tulukwase famire tulabike nga ate tugenda mu maaso n'enteekateeka eyo. Obwete ku nsimbi bambi nga twebaza Allah olwa Isma bwe yali yatuwa bwe yatujjuruddeko akawungeezi kajjo. Nja kwebaza buli ssekinnoomu agenda okutuwa amabugo gano ate tusobola nga tuteekateeka enteekateeka endala. Tujja kukusaba n'obwetowaze tetulagidde kamidde ku maviivi gaffe nga tubasaba bwe muli bantu
naffe tuli baana b'abantu ekyo kiriwo leero kibadde waffe okusaba kyolina ekitono mukama akikusaasire ate akikugabirireko olyosinga okwagala ng'okituwa ku lwa muganda waffe Isma tusobole okulaba nga tuteekateeka obulamu bwe obwo olubeerera okusemba. Nja kwebaza mwenna abaza otukungubagirako mujjidde mu kaseera ke bali temusuubira kuba muganda waffe ejjo yabadde mulamu, naye nsuubira nti Allah ajja kumuwa kyasinga okuba nga ayagala ne mujjana amuwa ekisinga okuba ekirungi. Gwe wena alina 5,000 mutwalo 5,000 10,000 Allah ajja kukuwaamu kyosinga okwetaaga. Obulamu bw'ensi sente si kyekikulu wabula obulamu kyekisinga amaanyi. Ne bwoba olina ensimbi waffe mukadde waffe mukwano gwaffe jjajja ichuli ndine munanka ye wisdom kababuuzeeko bannaye mbalamusizza okubagiza eri bannayuganda bonna n'abaagala entertainment olw'okufiirwa mukwano gwaffe jjajja ichuli. Abantu mbagamba era nabagambye ku TV nti enjiri ffe gye twakula tuwuliriza yatuteekateeka kugenda kusinkana mukama waffe ng'etugamba era baatukuza batugamba nti waliyo egeyeena, waliyo eggulu, waliyo sitaani, waliyo Katonda. Ebyo nno byayingira mu mutima gwange. Kati nga gwali eyo w'osobola okubeeraawo n'ofuna ekirooto kya jjajja wa jjajjaawo oba n'oloota mama oba taata we yafa. Kati olaba oloota mama we yafa n'omukkiriza, nange nzikiriza waliyo Katonda, waliyo eggulu, waliyo geyeena, waliyo eggulu, waliyo ne geyeena. Kyekyengezaako kugamba kyangu nnyo okutta omuntu n'owulira nga tolina conscious, tolina kibaddewo, kubanga osanga omulembe guno abantu abasinga ku media tebatubuulira ebyo, batubuulira visa, genda mu Amerika, kuzimba mayumba. Naye njagala okujjukiza gwandaba oba kale gwe batuma oba eyasse obatta abantu tiwagenda kubaawo olunaku oyimire mu maaso ga Katonda oba ga Allah ng'oddamu ebintu nga bino. Kale osobola okuba nga oli awo nga gwe kale tebakugamba, towulirangayo muntu agamba ti waliyo sitaani, waliyo Katonda. Naye ndi wano okujjukiza ne muganda wange ono muganda wange alina musumba we gwe njagala ennyo, musumba Sara, era twali tugenzeeko naye mu Isirayiri. Bwe nagenda nafuna entiisa ya Mukama kuba nalaba ebintu in real times n'ebyaliwo ng'ovudde ku bye twali tuwulira. Njagala okujjukiza waliyo Katonda, waliyo olunaku lw'ogenda okuyimirira oddemu ebyo. Osobola okuba nga okutta Isima mukuba amasasi, okutta Abiriga oba okutta yenna oba Kaweesa nga gwe tokirabamu gwadde ka buntu. Naye nkujjukiza osaana obutawangala kale kwenkana Isima nga waawangadde. Naye ekisinga obukulu kye kino Bayibuli kyetugamba nti tuve ku buno obulamu ne guno omubiri, naye tutye nnyo oyo atta omubiri n'omwoyo. Osobola okuba nga Isima wamusse, kituufu nga wamusse, naye ate waliwo oli alina obuyinza ku mwoyo, ate ku mwoyo bw'ogenda okusinkana. Njagala okugamba bannayuganda, Isima yaŋŋamba ekintu, Dr. Tyamali yaŋŋamba kayenze nejjusa video gye nakola nga tuli mu campaign. Ekyo nno kyanjigiza naga Isima agambye eki naŋŋamba kaye nejjusa video eyo gye nakola. Kati nze ng'omukkiriza nzaani omuntu nga yejjusizza mu maaso ga Mukama nennemera ku ekyo. Era naŋŋamba ekintu ekirala, juzi twali ku biiti, naŋŋamba kayo ndaba omanyi nti nno Katonda anjagala okusinga. Ne mugamba atya? Naŋŋamba kaye nakoze video ku mwana wa Bob Wine eya Smack. Gansanze ngenda kwebaka, nabadde kuwulira nga maze okulaba TikTok ne mulaba ne nejjukanya kiki ekikoze eki ku bigambo byayogera. Ko mukyala we neŋŋamba ng'ate omulabe tonaba mulaba, neŋŋamba nziramu mulabe kubanga mwana wange mumanyi byayogera ng'ate bikambwe kambyejjukanye. Naye nga nti kale omwanya omanyi ozaala muzaale, naye nga kambirabe byayogera mbirabye. Ne mbivaako ne nkola ki, simu ne ngiteeka wali, ne wayita eddakiika 10-15 adde nkyali awo. Lweva ewasa nankubiresa nenguma ne mmanya nti Allah bw'atu bwageze, kubanga siyina ng'ekiyinza kukyusaawo kugera kwa Katonda. Neera muli nenkimanya nti ekyo ddala Katonda yakigera nga Isima ekyo kyajja okufa era kyajja okugenda nakyo.
kati nebanga sina kyenzaako okujjako okulinda omwana wange muziike kuba nzikiriza Allah yamanya nti gwe Isma ojja kufa masasi olunaku gundi essaawa bweziti era ngamba kansabe Mungu amutaasa amusaasire amusaasire amusonyiwe ebyo byamusobako ng'omuntu ku gavumenti kulwange sijina olw'ensonga newenega nti egenda kunoonyereza omwana yafudde Mungu yamugeredde gavumenti si yeegera Allah yagera yamugera nti naku z'omwezi ti omwana omuzadde akuze ajja kukola ki ajja kufa kati sirina kyenyinza kwongerako ku gavumenti Mungu bwatu bwageze bane kuba negenda kukola kiterina newenega nti enoonyereza nze nsaba busabe Mungu amutaase kyao Uda huyo limaso aline mako sima ya zungulira aline hizo wagambo tata omugenzi kakati tuli wano ku church twamtusawo nemutulinda ati tutambula tujja muziika tunyoleddwa nnyo okunaku tulimu y'amaanyi seka wafatufudeko inairai walajihuuna munangonera kapasideni ndi bulungi naye olwa Isma siri bulungi. I'm feeling a lot of sorrow and right now we're escorting put them down but then the issue is one Isma has been a good friend. He tells the fact where is necessary and even tells a bit to make his bosses convinced but right now he's down and we're going to put him down. I'm from Sweden. I'm escorting the body. Now you're going to Senegal. Let's take a piece of Senegal. Arimba. So brother, thanks so much. And right now we're taking our boy to Konjelu, Uganda, and that's Isma Olaxess. Banayo mwangu eto mujje.